sooka okulamusa mwenna abatulaba n'abatuwuliriza abatugoberera ku mukutu bannaye tubaagala nnyo sijja kutumira kinoomu naye njala bategeeza nti mwenna abamanyi temulaba emboozi mu kati tubaagala nnyo nammwe abatanneegatta ku mboozi mu kati saba mugyegatteko mulabe abasajja abamanyi okusunsula ensonga abamanyi okuluma saagala mwekubire yesebo saagala mwekubire naye nga tetunatandika Alafa ali London tumidde nnyo Alafa batumidde nnyo era alina obubaka bwangambye bubawe Alafa obubaka omusajja ayanjudde naye tannatubulira bubaka ki naye tweyanziza nnyo obubaka tujja bwaniriza kubanga tobaddeewo atumiza wanene emmere kyogamba tugenda buli olusaniya emmere bagitumiza naye olwawano nga lulwawo nnyo lwaki tugenzeeko atiste oba erimu owino tusanga yongeeyide netukolereeyo katulye wano katulye walunda katumuwagireko katulye walunda babuuzaako nembaga mugyebaleko bitambudde bitya kansubire nti buli omu wootudde oli bulungi Alafa tweyanzizza nnyo olusaniya lwaffe lutuuse emboozi mukati bingi ebadde mu wiiki tugenda okubanga tutematema nze nga bulijjo nja kusooka ntumireko abantu bonna abatulaba naddala mwagamba ba house manager batumiddeko nentumira ku kyali wange bamuyita Olga alisaidizawo ettake ntumiddeko nentumira ku Ashuli naye ali South Africa nentumira ne ku bakyali baffe bangi nnyo waliwo Nisha waliwo Queen n'abalala bangi nnyo abali saidi zeeyo abatulaba n'abakazi kyemukola kyakabi nnyo ntumiddeko nekyaliwa nga Pungu Simon naye nno mwena kyemwerabidde nti nga 14 omwezi ogujja tuweza omwaka nga tutuula mu kati waneeno era nti kikulu ebimu ku byo tugenda kuba tubibategeeza mu maaso awo ensonga zijja kuba zitambula bulungi nentumirako abasula motos batumiddeko babaleko omuzeeyi motoka ali mukwevuga yagala era badayihadi baffe bonna batandise dde okukimanya buli omu yeetegeka bwetegese nti oba ngenda kukikola ntya naye nga bonna beetegeka amanya nga bulijjo sakansuubuga nambeemu mpozi eddoboozi ngenda kukozesa tomato musirimu bulungi mulamu nakubadde musujja bamama wanyodde nnyodde ebintu kimanyiebiragalalagala wano nawawuno yaŋŋamba mbu bigule naye ebiragala byandetera tabuomutuufu mwe mukolera ku biddagaladagala buli kyemulabe batambuza ne mugula kakati munnange ndowooza kati mulaba bulijjo byembagamba nti abavubuka bano babeera ku biddagaladagala ne balema okubeera ku nakyo ne balema okubeera bakyuma kya mudaakitumirako abantu bano batulaba nnyo ate batugoberera nnyo waliwo omwami bamuyita Magembe Fred ali Dallas Texas era tiimu Texas yonna etubeerako nnyo waliwo Hade Powens ono yagambye ono Magembe yagambye nti ensaniya beetegefu zigula buli kaseera kuba bakwatibwa nnyo ennaku nga tuli ekikomo n'endala ezigenda okuddako awo ensaniya tiimu Texas yegenda zikolako kakati waliwo gwe bayita Hade Powens oyo yagambye nti ku soda tugenda gattako juisi ye ali mwetegefu omugulanga kakati waliwo Anisha Wamulongo atulaba nnyo waliwo Naloga Silivia naye atulaba Ashraf Kasita ali Abu Dhabi ne Seruja Jahamid ali Qatar kati tulina abadayi hadi bano nno batufiirako tulinawo omukyala gwe bayita Shapiro owe UK tulina Alafa Naloga abatubuli olusaniya oyo wamaanyi nnyo ali Bulumuli London yatusona omukulu tulinawo gwe tuyita Joel ye UK tulina Odessa Elekizembaga ne Abibu Kaliye Boston kontrakiti yagwako yali amuyisa mu lockdown abatulaba n'abatuwuliriza mbalabuuzaako nti mwebale gye mukola naye nange mu kusooka nja kubaga nti ennaku z'omwezi 14 tugenda kuba tukulira anniversary yaffe tukuza omwaka mulamba omukolo tugutwala wa tuba tukyayina nteekateeka tuba twagala kukuwa onoonye ekifo naye Duncan yaddaga tugende ku Malakayi naye nga kirungi kiri wano Kitende naye nga waliwo omusajja yange bamuyita Richard ali mu kikungu
yaŋŋambye agenda kwambaza mawa. Agenda kwa anniversary? Agenda kwambaza mawa. N'omulala bamuyita Godi. N'omulala yaŋŋambye era naye yaŋŋambye agenda kwambaza mawa. Waliwo Ajati Masitule wakulekaani. Yaŋŋambye ayagala kuba muwa eddagala. Eryaki? Yalagala muwa bulwadde. Simanyi. Waliwo gwe bayita The Bank. Katya. Ono awola ssente yali emuwino. Yaŋŋambye omukolo guno naye agenda guteeka mu ssente. Ogwa anniversary yaffe. Waliwo Sula Motors. Yagambye agenda kuba mawe emmotoka mwatambulira ye ng'omuntu. Okujja ku mukolo. Okujja ku mukolo ye ng'omuntu. So kakiyinza okubagamba buli muntu yenna ali eyo naye ajagala okukwasirizaako omukolo gwaffe gunyume ennaku z'omwezi. Abawagizi nabo basobola okujja. Era twetaaga nnyo abawagizi bajje ku mukolo. bano Honorable Kayimba betwalonda bakanyagula kugusima motoka beeyi naye tugenda ku mutima tukukola kaadi tuyite abantu naye buli muntu yenna ayagala okuba nga ayagala kutuyambako ku mukolo gwaffe ogenda kubayita ku ssimu ya Faruku. Enteekateeka zawedde dda. Omuntu akola ekintu nga yeeteeseteese yakola ekintu ekirungi. Bwe tukola ekintu nga tupapa tugenda kukolera mu ensobi. Kati buno bwe budde tuyite abantu baffe Yasini tujje, Mukulu Amu tujje, Mama Fina beera sitede tujje essaawa yonna. Madamu Shapiro n'agamba okuwa ettooke eryo naye Faruku enteekateeka yazirungamya bulungi. Amannya nga bulijjo nze Luwa David mbabuuzaako mwebala okutulaba. Ali Faruku abalaba puroguramu eno nyongera okubabuuzaako. Kozi Faruku nabadde ntambulatambula ku Kampala Road juzi nasanze omwami bamuyita ali awo Global Paper yaŋŋambye alaba nnyo puroguramu eno. Kampala Road nabadde nnyina bye ngenza okugulawo awo omusanga balaba nnyo puroguramu eno. Nyongera okutumulako abantu b'Itale, nyongera okutumirako bannyinaffe abali mu Buwarabu abakola omulimu gwa house managers. Mwebale nnyo okukola abali mu Saudi Arabia wa yonna eyo mwebale nnyo okuwuliriza anniversary ya 14 seeka omwezi ogujja October omwezi guno gwe tujja. So abantu baffe bonna abatulaba abagala contributing akasente n'abagala okutuwa obuwagizi obw'amaanyi tubaaniriza n'abagala okubeera part of ekino kya bapioneer mwenna mujje ebiraka bino nabirabye. Faruku mbutambi bonna bwe tujja tukwata ntogera kamiliyoni. Era nze mbadde mbeera mwerufu nnyo nga nkugamba kamiliyoni. Nakugamba ebigambo bino nakugamba from day one kamiliyoni mukozi wa NRM. From day one okuva eri nga tutandika yesimbyewo ku mwezi ku bwa meya nakugamba from day one kamiliyoni mukozi wa NRM. Kibi Anti ebigambo bino biwulirize Faruku. Ku kikyo bw'obanga ogamba nti yatugeze wuliriza. Bw'ogamba nti nywa wuliriza. Bw'ogamba nti nywa Guinness nga gwogamba abantu nti oywa Guinness tuwulye kulinako buzibu. Ne kasoba nga omunyabodde emabbali n'ogamba Guinness oyo kivundu simunywa kati oba olina ekizibu. Otegedde kamiliyoni bw'ojja mu lugire n'ogamba abantu ng'emabega bw'abaddaani n'agamba abantu singa yagambira abantu nze ndi wenaalimu tolya mulinako buzibu. Naye yeerimbika nga bw'olya erinnya lye kabiliyoni akyukakyuka. Kakati yagambye erinnya teritegeeza. Erinnya kitegeeza ebyo. Wanavundulawo n'ebirala awo. Kamiliyoni yagenda mu Nuupu n'asaba kaadi y'obwa meeya ne bagimuwa. Abantu ne bavuma nnyo Nuupu mukwano gwa Kyagulanyi. Ffe ne tubagamba Nuupu Secretariat teyina bukyamu bwonna kamiliyoni bamumanyi. Era kyova olaba bamumye kaadi nga bakimanyi. Kamiliyoni wenaalimu nakugambira kamiliyoni akoledde NRM emyaka mingi ne nkugamba ebya Koni byagendamu nga bagenda okuteesa ne Koni kamiliyoni bamutwala yagenda iyo obadde ki otegedde n'abeera ambasada wa tourism ebbanga lyonna wuliriza mawa akazindalo kajja kujja gy'oli kamiliyoni yali omunteesa za Koni kamiliyoni yagenda bamutwala oba oyagala obujulizi nja bbuku otegedde kakati nze simala gogera njwanjwa sogera njwa era njagala bino bijje ku record kamiliyoni yagenda nga bagenze okuteesa ne Koni omusirikale yagenda waliwo sereba kati bino bitwogera ebintu abantu balowooza byabunyumyambunyumya mawa tuli mu kwogera kamiliyoni n'ekyukayoka n'erinnya
kibiina kyawagira boogera ku kibiina kyawagira tubuuziza Chameleone awagira ki mawa njagala ndeke njogere ku Chameleone. Chameleone bwe twali wano tuli mu mbeera yo nze ndi mukugala scenario zetu zetulaba mu Chameleone kakati Chameleone abadde mukwano gwa Sale emyaka mingi nnyo nga balina n'ebyabwe bakola Chameleone abadde alina mission nyingi ezimutumwa nga ye ng'omuntu owulira nga wenaaleemu personally ye ng'omuntu ezimu sijja zinyonnyola neno project yajja okwesimbawo ku bwa meeya yali project ng'evamu NRM ne bamugamba genda otabule n'akikola otegedde yatabula naye bwe yajja okutabula ate bwe bamulabirawo ne bamukuba tteke otegedde kakati Jose Mayanja ekyasinze okunnuma mu byonna nze muwe ekitiibwa nga music icon otegedde ng'oggyeko bino byazanye ebyekijega ebyo muwe ekitiibwa nga music icon otegedde era bw'oyogera ku music Joseph Mayanja tosobola mubuusa maaso owulira ekitiibwa nkimuwa kyamaanyi kubanga ebyafaayo bya music ne bwegina emyaka 10 Jose Chameleone alyogerako mu byafaayo bya music mu Uganda yatuusa naye wano mu Buganda Faruku tulina ekigambo kye tugamba omusajja aba musajja Chameleone abaana bangi abamugoberera otegedde ba inspiring bakeera ku macanga balaba icon abolaba bamwe emmotoka bogamba Faruku bamuwadde emmotoka njagala ogende ku macwa oleete Toyota Smart Toyota omuyimirizaawo ne Chameleone abantu bajja kukunganira kwani Chameleone so kitegeeza Chameleone nga brand linnya ddene nnyo tosobola keera ku macano mu Buganda musajja n'otandika okufuna musajja munno n'omugamba munne webale otegedde kadi bagikulazeeko nga bagimuwa kadi weeri ogundi yanga wali bujulizi omutamivu tasaininga documents omutamivu tasaininga document era Toyota waddembo keera ku maja n'agamba emmotoka yange so Chameleone nga omuntu inspiring abantu n'abamubulivingiramu yatumazeemu nnyo ekitiibwa n'atuswaza Chameleone mbu yatuswaziza golaba otya abatulaba n'abatugoberera Faruku nja kusooka okubeetulira programu yalo ebiyiseemu mutusonyiire ddala olw'omuntu akozesa biki ebiyiseemu ngambye abatulaba n'abatugoberera batusonye ku programu y'olwaleero kubanga nze mbadde balina ekibuzo ky'obuuza akyayagala okwogera ekibuzo nabe kiri nti wabuuzizza Faruku wadde obuuza ti Chameleone kyeyakoze ekyokufukamira kibi oba kibi kyekibadde omulamwa tujja wano tetuli minded tetuli centered bwekubadde omulamwa yakoze kikyamu yogera ebibyo ekyokufukamira oba okuweebwa emmotoka si gwe mulamwa gweyogera byoyagala kaakati omuntu yenna wagera Dr. Jose Chameleone omuyimbi wagira Chameleone omuyimbi omuntu owagira Jose Chameleone omuyimbi wagira music we towagira bikolwa bye mwesonyiwe omuntu ng'owagira Chameleone ng'ennyimba ze nga music kubeera mutegeera mu kuyimba wuliriza music we ebikola bye byesonyiwa bulabe byakola byonna biveeko tojja kusobola kubikola kubanga Chameleone sita gwe toli sita naye ng'ate omwagira ng'ayimba nze nno Chameleone okufuna emmotoka sikiinaako buzibu nga Ssaabasajja Kabaka awangala afuna odiyensi y'abantu twano omukulu agambye nti wano mu Buganda ng'ali awo avuyabuvuya ng'alinga mubisi basogola David wamaze okwogera wamaze Faruku uliza Faruku mpuliriza David bwaba ayagala kuwa points njagala awe nga yeeyogerako sinnamwogerako nga njogera points that's my point njagala ayogere ebikwatako bye bamubuuzizaako omanyi lwaki Chameleone oyogera ku bibyo 28 Chameleone ku lonchi ya Legend Sabasaba emugogo Esiko minister akazinda kutege ku stage nakamukora kwa ya balamu nakamujjako ibe muri negatambula ngakomaawo biri muka Chameleone yali
Tanzania ne bagamba amenyesa amagulu nakomawo nga mulamuzi ngirinadio omutawaana biri ena kamiliyoni obadde ki buliriza ugenda kwogera nti ngenda kubuulira kamiliyoni yalwanizimenti sentongo ku siriki mutomba bulaga nti amuwadde namwaya akabenzi era mu mwaka gwe kubawo kamiliyoni ne bayomba n'ekyaga n'akuba n'oluyimba baluyita tubeteekerwa abaana naye tubesiga oluyimba ne lutambula abalya mmere mu myaka no zange gumu ebiri nibuddemu ne bakwatagana kati ekibuzo kiri nti bw'obanga gw'oli mumwogezi wa kamiliyoni weyagenda ng'ayomba n'abantu bali wamuvangako kuba wasigala ng'ogoberera music we kamiliyoni okufuna emmotoka talina mutawaana n'okumukubanga emusaana kakati omanyi naye kamiliyoni omumanyi amanyi kakati kamiliyoni oyo era nga bw'owulira erinnya lye ye muntu akyukakyuka kamiliyoni oyo mu bbanga ttono yo yadduse mu DP nga ayagala kaadi 26 kamiliyoni y'omu yafubutuse n'agenda mu nuufu ng'ayagala kaadi yoolya yakubira Museveni akalango ng'awangula akalulu ke tuyita tugonga naawe kaakati yoyo kamiliyoni omutuufu atambulira mu kikolo ekyo kamiliyoni mu kufuna emmotoka simuyinaako nnyo buzibu nti bamuwadde emmotoka naye bwe nkugamba nti kamiliyoni akyukakyuka era alina gwakolera ekyo kinzikiririzeemu omanyi lwaki kamiliyoni kati alina emmotoka 2 ez'amaanyi naye zonna ndowooza bazimuwadde obamanyi waliwo eri V8 enjeru eyagimuwa tomumanyi nawe omukyalo oba mu Sudan kubeerawo mu Uganda nawulira mu Sudan nenamba yaliko eya Sudan nawulira mu Sudan otukyokoza nenamba yaliko eya Sudan eno eyokubiri yali yagimuwadde era yasooka era yali wamukulu eri kakati eno eyokubiri eyagimuwadde owano yagisaka namba ya Sudan bwe bagikwata kyekyabawo ani yagijjayo bali njogera byange wawulirako nga ekyaliko omusango bali gwonna njogera byange kakati eno eyokubiri munywanyi wa Toyota n'agikola ki n'agimuwa omunywanyi ono yagimuwadde y'omu ke yali saponso ow'amaanyi mu kalulu ka sodo ontegeera ndowooza otegeera omunywanyi oyo naye amaanyi ennyo waagajja okugabana emmotoka y'obukadde olukaaga okitegeera kakati omusajja emmotoka yagigabidde mu bbaala mwana wattu nga nakutamira atamidde naye omukisa guli nti yagikoze eki yagimuwadde naye omanyi kaliuku ebintu bino bitambula bya mirundi ebiri waliwo tebayita sita kamiliyoni sita omumuziki wa Uganda bw'oba oyogera ku bantu babiri kyetwagala namba emu asooka buli omu akimanyi ekya owookubiri naye kyetwagala yakoze kikyamu Okola ki? yakoze kikyamu Okola ki? okulisiivinga emmotoka okulisiivinga emmotoka yakoze kyeyabadde alina okukola kyabadde kituufu kubanga bali bakolera ate bamuwadde kasiibo okusobola okutegeeza bannayuganda mwenna ababeera mu muntu kuno timbasaba nnyo muleme kufaanana mwami Museveni kuba bannayuganda abasinga bafaanagana mwami Museveni bw'aba atayagala muntu amuwalana n'atuuka n'okwogera ebitagasa atuuka n'okumuwaayiriza kino kino kati nga tuzze ku nsonga ya kamiliyoni otubuzaabuzizza kubanga omulamwa guli nti kamiliyoni yaweredde motoka bakoze buyo muwe emmotoka kituliko ate nembulira simanyi yagenda mu kkono ate awo atema nimbuzabuza anti wuliriza kyolina okumanya tewabaawo musange era bannayuganda njagala mukitegeera ti ng'oli awagira NRM n'afuuwa owanuuku emmotoka kina problem nga nze ndi muwagizi wa NRM twakulesa okutegeerako muleke nga gw'oli muwagizi wa NRM nga nze ndi wagizi wa NRM mazima naye nga kamiliyoni mu kuyimba anyimbira bulungi nenkwata emmotoka owa NRM nagiwa kina problem Bw'oba wa NRM era n'osanga omuntu ng'akyogerako n'awerekereza bigambo uliriza bakuwadde obudde bwo nabagaana okunuuna ku nze
ekyo nakiraganirawo babawo obudde bwammwe si buyingira Bwana Faruku wuliriza oli nagamba kamyoni sita abeera ku stage ne bamufuwa singi 10 alusuula wansi talukwata lwaki alukwata nga sita nga ne ku mulyango basasudde emitwalo 22 okuyingira twogera n'abantu nga be bali benjogerako bamudomo peke yake tosooka ndi kamyoni oba sita talina kuweebwa mmotoka sita abeera ku stage nga bayingiridde emitwalo 10 omwana n'amukuwa 15 azisuula kubanga ye muwagizi we yamukola ki so ekyokufukamira okufukamira wano mu Uganda bano bagamba tebagimuwaddenga bamuwadde kasiimo abadde abakolera ki projects nyingi oni simanyi gende simanyi genda leeta kakati kyegamba nti omuntu agenda naga nti bamuwadde kasiimo abadde abakolera beyo bembagamba ababuzaabuza eggwanga ti omuntu akeera enkya kamiyoni wano weyagenda eggulu era mwawirayi mwogeramu tewali mutawaana ng'omuntu weefudisi n'agabira owayini alimu eki n'agabira owa nupu eki wano twalabye amawulire nga abasajja abo lwaba nti tubeera n'abantu abamu kyekinaga ndi Bobi Wine yagamba abantu beebereremu ekigambo ekyo beebereremu kinene nnyo bo ne basigaza nga bakyogera ku mumwa basinga ne beebereramu ne babeera mu paalamenti bw'obeera mu paalamenti okwo osanga mwami Lutaaya yekyajja kunyumya ne Kasolo nga ne wayini ki weni alemu bw'anaamuwaayo emitwalo 2 nga mukwano gwe ng'ogamba nti nno mwamaze nyiraka information njagala kalekeka kulumeka kubeeregere nyiraka information tekyabadde olw'ensonga nti wano mu Buganda omuntu eyakuzibwa omuntu yenna alina empisa wabeerawo ogamba nti bampadde ekintu n'ofukamira newekabeera katono n'okasiima n'ofukamira oyinza okufukamira ng'osaba kati kamiyoni bw'aba yasiimye n'afukamira neyebaza eyamuwadde emmotoka olaba wano tulaba abantu bangi nga yebaza kikomando n'agenda naje mujja kugaana abantu okuwa abantu ebintu tufukamira mu biti mu kusaba Katonda omuntu kwebaza mu kwebaza ng'osiimye yes n'okwegayirira ng'ozizza oba musango n'ogamba kamiyoni temulyakoze byonna talina muzibu nze newoonya omuntu omuwumba tuutu akeera enkya n'agamba mu kamiliyoni yakoze ensonyi okufukamira kamiliyoni agaana akola ekivuula abantu ne bajja kankumalireyo ng'abantu ne bajja naye ng'abantu abazze tawezaamu magoba ga miliyoni ameka ekitegeera n'afukamira ku kitundu n'abagamba naye mwe bali kukola ki sirabangayo muntu agamba nti bannaye kamiliyoni musiru afukamira nti abantu abeebaza okujja tebakiraba omanyi politics n'ebintu byendabamu politics ate nkisaakala nnyo nnookwe tuzibe maaso ekitegeera politics buli omu aba agenze kulya lwaki no wayi nkuwa ebyo byange byogere omuntu saawa zino kamiliyoni weyajja ne mumakkaadi terwakyali okuyimba ye ng'omuntu yalowooza nkoze nti ekiddako onfuna saawa zino namwe abali mu bukulembeze muli mu kulya okitegeera omusajja waba afunye omuntu amugamba nti nkuwadde emmotoka ya miliyoni 6 omukulu wuulire abadde agamba nti emmotoka teri manyage bwe bamuwadde ya mwenge teri manyage omanyi omanyi njagala nnyo Faruku bwe tuba tuze ku paneleyo tuleme kujja ku panel owulira nga twogedde kunyumisa mboozi z'abali tukole ng'okunoonyereza owulira nze nagenza okujja ku panel nga nkimanyi nti emmotoka ya kamiliyoni baagimuwa nekolebwa twansifa nedda mu mannya ga kamiliyoni owulira kamiliyoni bw'agamba nti kamiliyoni agamba nti kamiliyoni yakoze omusango okuba nga yafunye emmotoka oba yakoze omusango okuba nga yafukamidde ekikusumbwa kiri ekintu eki bwavu Bwetudda kweyo ensonga ogenda kuzza na kazindaalo bwetudda ku nsonga ogenda kuzza na kazindaalo Faruku ogenda kuzza na kazindaalo bwe tuba tukyaliriza tumala kwogera ne bategeera tumala kwogera ne mulyoka mufuna amagezi
nze namulaba muyita mawala yalabika ye Mawaggali. Ulira be basooka okwogera. Erinnya lya Katumala okwogera namwe ne nja mupiikinga. kubuuzaako ku bano baaluna baamulabidde alabika ye Mawaggali. ate Mawaggali kiri Mawaggali omanyi kyalyakola Anti Mawaggali kabaka yabookyako n'obbookya. lwaki Kulemesanga nte Okyanyumirizaamu. kakati genda maaso kakati n'oyogera Mawaggali oyo. nakugambye wano Faruku Wuliriza. omuntu Mawaggali yenna alimu Mawaggali wamma. okwogera atandika Ssaabasajja Kabaka awangaale. Mawaggali ng'akyamunywa. Kale ennaku zino bakyuseemu buli ayagala bamufolowinge bamulabe agamba no. Mamiliyoni bangwadde emmotoka. Okubuuza owa NRM okubuuza wa Nuupu tekiri mu buzibu. Naye ng'oyongerezaako bigambo kino Kasolo agwadde emitwalo. Yagambye bw'ati neeyanzizza era kati nvuddeyo gye mbadde ndi wano bulungi ndi wa NRM era kuva ddanga we nnali. Okiwulira? Kirina buzibu ki? Kakati oli kino Ulira. Faruku, Faruku, kakati nze muganda wange oli mawalina sentiment gyakoze. Ayina sentiment gyayogedde. Agambye Mawaggali agambye nti bwe babadde bawa emmotoka otubuuzizza ensonga lwaki kamiliyoni okumuwa emmotoka kati leka nkubulya lwaki tuyingiza mu politics eyamuwadde emmotoka ebigambo byonna byabadde bya bufuzi yagambye ebigambo bino nkuwadde emmotoka eno naye bwe naddamu nenkusanga otaddeko kakofira akaredi nja kutomera n'amagulu ngakole ki ngamenye ne tuddayo ku nsonga yaffe baana baffe batta nga tuli Franka Rita bino bitegeeza ki bano basajja osanga balina muki bano abasajja batta abaana baffe bano basajja batta abaana baffe bano basajja batta abaana baffe oli batumira amagulu abasajja batta abaana baffe yagamba yamugambye bwana musanga taddeko kofira kalwede ejja mumenya ensonga zaabwe alukusooka leka mmaliriza pointi yange leka nsooka mmaliriza pointi yange leka mmaliriza oli agambye badde akati ekiriwo ogambye kyakola ekiro kiriwo Faruku abasajja bali bebatta abaana baffe awuliriza statement yatukanye yakutomera kamiliyoni kuyita abantu bino bigambo nze mbyogedde Emmotoka ya kamiliyoni eri mu politics tebuli mu politics. omusajja bwe bamuwadde emmotoka namala namugamba naali gye mbadde nvuddeyo kyagambye nti nawe mbadde nsigaddewo ompulira kyemugamba Gyavudde azze kitegeeza si politics oyo. oli bwakuwa n'osanyuka owulira oli waddembe okwogera kyoyagala Nyonnyola gyavudde. gyavudde yonna gyavudde yamanyiyo lwaki toyogerayo Emmotoka ya kamiliyoni eri mu politics byabufuzi teri mu byabusenzikiriziganya n'abasajja bato. talina wake ewasula Ne bw'obanga oli otegedde bulungi agimuwadde wa NRM nga yawadde kamiliyoni ki
n'amugamba eri sikusanga Musana zimade mukabana banuko zade zaki. ekyokulala bannamboozi baani bavudde mu bibiina ki buli muntu aba mu kibiina n'agenda mu kyalo lwaki ogamba nti oba mu kibiina so ekyenjagala abantu bategeere oli kyabadde aggumiza ennyo nti eyagimuwadde yamugambye bweziramu n'okusanga ebyo mu byobufuzi webawa NRM nze saagala okyambale tugenda kujja mikalica ate oli alinga tali munabyamugaakyuko mawanga musajja mukulu oli bwafuna statement ng'eyo nti bwe ndiddamu okusanga n'enkofiira akamyufu nja kutomera nkumenya amagulu ayambadde enkofiira emyufu atomerwa butomerwa yagambye nti bwenasanga abambadde enkofiira emyufutegeeza yenkola abantu abasinga Faruku Jemikali ky'abantu bagenza omuleeta mu mawulire nga kituufu yavaako dda agenza abantu bagenza omuteeka mu kamera bwe bati nga ffe abamulaba mu mbeera eya bulijjo abatera omulaba nga tumulaba dda yavaako Jemikali kya anti yakola ebintu bingi bw'okeera ku makya nosooka ne wakana kitaawo nga gw'ogamba abantu balala kitaawo ye mwami omulala odere Jemikali kya kitaawo abeera eri naye bulijjo agamba abantu kitaawo ye Kabuyani kitegeeza toli proud eri famire yo n'abantu Faruku kitaawo oba mugagga oba mwavu oba munaku oba asula mwala aba muzaddewo mutegedde kakati nakola ekintu ekyokubiri Jemikali kya ebiragalalagala byabikozesa era bw'obasangayo ku kibaati waggulu emakindye bw'obasanga waggulu eyo emakindye mira enjaga obujulizi oyagala tumale buleeta kakati anti oli waddembe okumpakanya oli waddembe okumpakanya ze njogera Jemikali kya ebiragalalagala bimusumbuwa kati bw'agattako biri ebyewaabwe beyatandika okuba nga yeewakana famire ye otegedde so agatta ebintu bingi kakati bino tujjamu n'embeera ya covid eno bwezze kati negattagatta n'ebizibuzibu negatta n'ebiragalalagala kati embeera nemutabukako muganda wa njakutereeza mu muganda ngono kati atontereza kubanga obeera naffe yagamba nti Kabuye Ssemboga yekitaawe mu music so si ekitaawe nti yamuzaala yekitaawe mu music era omukulu ono wabanga yaliwo okulwokya Jemikali kya kola bonita naye njo Jemikali kyakyogera n'akitangaaza yagala Kabuye Ssemboga yamusanga Luweero nga bali mu talent search zino zibakola yamujja kati ekyo nkivuddeko nozaategedde manye okumanya tekuggwayo Jemikali esooka kya byonna esooka kya byonna abayimbi bali mu mbeera ndefu Jemikali kyatudde emyaka emeka nga takola Jemikali ky'obulamu bwe bwonna yali amanya ekintu eki genda kuyimba kitegedde kati emyaka ebiri omuntu atudde talina waayimba takyayingiza siga tubalinayo bizinesi endala kati ayinza okubanga ono byagala nti webiragalaga ebyo byakusenja gambeera omanyi n'embeera enyigiriza omuntu nemutuka ku kisenge olina kola ekyo kyatandikoze najjangaawo ku kibaata asawo gurupu nasanga abantu nga banywa enjaga naye nanywa nti yandigiwedde naye ekyenyiza ogakiri ekiri kimu nti gavumenti yakyo kiddeku gavumenti eri kibatwogerako tiyandisoose neeta abayimbi okuba tukiyinza oba tugaa Jemikali kya naye n'abalala bangi bakyajja bona abalala nga bali mu nnyumba basirisi bafiire eyo bano abantu bola abagenda eggulu abayimbi tebagenda nti baagalayo kubanga omukulu abadde kapeekaani ebbanga nebbanga ngaowakedde ngaogenda kapeeka eyakedde aba yatuusedde kati obulwadde buno ebwajja naye kati obulwadde engeri gyebugenze nga bukendeeramu gavumenti esookeeta emirimu gy'abayimbi Jemikali kyolowooza ki ekimusumbuwaku Faruku Jemikali kyoyo omulaba yali mwana mugezi nnyo ate nga ne talent alina nnene wasomako naye obugezi tebuli mu kusoma awo kyekisinza obbatabulaawo obugezi mwe mulowooleza mu kibiina wokka babutandikirawa naye omuntu nebyakola bisobola okulaga nti gundi ono oba enjogerayo ng'olina sense of maturity n'oga nti gundi ono musajja mugezi kyekisumbu naye omusajja oyo bwewaba ayinza okubaamu n'ebiragala okiwulira oba okusinziira ku landirodo bweyabaddawo obujulizi yagambye nti Jemikali kyayina ebiragala byakozesa naye Faruku n'abayimbi batudde nnyo mu
mukutuula nnyo mu nju emyaka 2 minene anti wuliriza kyekugamba ebiragalalagala bino ng'obirimu gwani yakusiba babakola obulimi tebwakolwa naye obuyimbi buno nkubuwulire abayimbi balina expenditure zaabwe ziba nnene bonga bo kakati olwaleero omusajja oyo ng'atudde mu nju bwagattako n'okunywanywamu ebyanywanywanu asobola okunywa n'avaako nze kyensaba kiri kimu abasobola okuyamba Jamii Culture mulimu musalya nnyo musango ku mbeera gy'alimu asaana kuyambibwa naliola nsonga y'okuvaako falugu abantu bangi bavaako naye envaako ye yawukana oli n'avaako neyeyambula oli n'avaako n'ayogera ebitategeerekeka nga Bukenya oli neyevaako teyeyambulako yali mbeera bebuziba balina atwakiriwadde nakazindaalo bate tokyogera nti nga Bukenya mumala kwogera ne mufuna amagezi okuvaako abantu bavaako mu biti bingi era olaba nawano waliwo abadde bavuddeko naye ng'ekimugjeeko olw'okuba omuntu ayogedde point nga point gy'ayogedde oluusi eraba ng'ebibye bifuuse bitagasa abamu babavaako kati Jamii Culture mu lockdown mu bantu bangi nnyo abafunye ebizibu ogyeko oyo omusajja omuntu abeera n'ebizibu abamubanja n'atasobola kwekontrolinga ng'era woolaba wano abamu batasobola kwekola ki ekyo kiva mu mutwe gwa muntu akati osulama omuntu bano abantu abanywa enjagala n'omulaba najja ku ppano ng'amaaso g'omunsi n'omulaba najja netavaako ate kutuuka ku kweyamba so nze ndowooza Jamii Culture kyeyamutuuseeko tetuseka busesi tetugamba nti ate yeegaana taata we era neebazizza nnyo Debicom okuba nti oyogera point oli abadde era alaga ensi ng'aluŋŋamya ng'alaga nti oli yeegaana taata we nga yapa ebulowoozo bye kumugamba nti taata we waddala kwe kubuukira okwo kw'abantu era oyo abadde avuddeko ng'akutte kirala so nze kye ndowooza Jamii Culture tumusabire ne gavumenti yennyini ereka abantu bano bakole emirimu gyabwe manyi twewalanga nnyo ekintu kyebagamba nti nze mmanyi omuntu n'ovaayo n'ogamba nze mmanyi omuntu nti omanyi omuntu Jamii Culture bwe yajja yagamba nti mukulu Kabuye Ssembogga taata wange music kuba nja music nawe nkolaki bwe neegomba kuba nze mbaddeko mukwano gwa Jamii Culture okumala akabanga newaabwe nkolaki okitegeera kati bwe nsanga omuntu ng'ajja anyeenya omutwe ajja ayogera ebigambo ebitakwatagana mbu omwana yeegaana taata we tula wansi genkuba ku mutwe neŋŋamba nti tutulana bikeeyo ku ppala neŋŋamba empute mudambo peke yake okay ngenda kugamba ekintu kimu muganda wange sijja kwawukana n'abateesa balala nti ebiragalalagala abantu babikozesa era bangi ababikozesa kizibu okuba nti kayewiza omutakozesa biragalalagala okuba bikozesa naye olwokuba nti kaye ayina emirimu emirala gyabafokasinzeeko bamala okukozesa ebiragalalagala ng'agenda ku puroguramu ng'akomawo ng'ava ku mirimu gye ng'agibalansinga naye kati saawa zino President Museveni bino bonna abantu boolaba abali mu kubonaabona tebabonaabona nti lwakuba ebiragalalagala bibasudde omutwe President Museveni abantu babonaabona kuba ggwe achenge naka kabondo kati akatawala sente za covid yako abantu ekibabonyabonya batwine ekibabonyabonya ba Jamii Culture sauza tebachayina bebakola bali awo batudde banoonya buli kimu kyambula Zekai wisdom tawala mulala yakula ku matomu tali mazine sedilaka uzajja akambi yondo nakulira ko no butamanya bintu payo mukulembeze kuba tukulembera wana atakosa biragaragara nga lwasi ani asoro kubera eruwere emyaka 5 ng'osula wansi mu mazzi kuba ne nga tokubwa ani atakubwa njagala tubapime wano buli muntu akosa ebiragaragara gwe okumanya kiringo kwambonga bonga wano ekyo ku kiringo kugamba nti n'abantu sibezi everyone mwezi not sibezi ye wasinga abakazi abalungi agala osindike katwe wali division ziri 5 eza Kampala division 5 olaba kindeeta division 5 labayo nakawe manyiddwa kuleta muwogo Kampala joyagala ngende machi lubaga emanyiddwa kubeera n'abantu bakulu
abakulu mu myaka abeera Lubaga Makindi oba oyagala kuwasaayo ye Rwanda yaffe ye Kampala jojja ku bakyala abanyirira Kayenga ennaku z'omwezi 14 omwezi ogujja omwaka gwe tulimu tuweze omwaka era eyo yenna soko baze Faruku let me tell you something. Faruku nsolo njagala okwebaza kubanga mukati muno mulimu katikati ono omusajja singa kati mulwadde osegedde naye kakati omutonyeza mu covid omwaka mulamba wajja n'atulo wano neerabira ebirowoozo by'abazzukulu osegera kati njagala okwebaza Duncan omulaba kakasinga abakyala bamugoba bamuzze naye kakati ebirowoozo byonna bituuza wano tugenda omumalako wiiki yonna ng'ateredde kwakati bamukyawo Duncan simanyi ng'olina gw'ofuna andi kakati olabye amaanyi g'ebiragalalagala kakati naye tukwebaza naawe okubeeramu n'amagezi okunoonya abantu b'ensa kubanga ogenda n'oleeta bano baba balina amabeere waliwo w'amabeere g'enaale mu ddakiika yazaala muwoozi yazaala Museveni naye kati oleeta ku bantu nga bano kirizaamu tomumanyi sagala mwagala muwa mairenji naawe mwogero gye gwamanyi b'okwata naye kakati mwenammwe abatulaba bannange temulaba bano basajja bannange mbalaba nga 14 mulete ku ssente agenda tukolera ekyamagero ayogere omukazi we erinnya lya nze bankyawa nyina gwe njogereza ntambuza akannaginaki anti kati kiri bwesiti kiri bwesiti nedda si kumwewakana mu kamera omuntu aba akutambuza ekannaginaki sebo nkyali busingo ndi singo sebo ndi searching kati omwana w'abandi era mmwe baana mwekamba buli abali ku kamera bw'obanga oli muwala ng'olina abasajja bana abakwana nga teri yakujje ku lujjo kyali singo ate togoba bakwana paka oli wanaddamu amagezi nga Duncan okujja ku lujja kakati nno nga nze Faruku musajja alowooza nti ensi eno tugyetaaga nnyo n'abantu okuba nga bataddeko ettafaali nabadde disappointed nnyo ne address ya President Museveni ey'omulundi guno yayongedde tumalamu nnyo amaanyi olw'ensonga zino wammanga bw'otunuulira saawa zino ensonga esinga okububbya abantu omutwe bye ebintu bibiri ebyenfuna n'abaana okudda ku masomero kati tulina abaana abali mu bibiina kati 3 nga buli kilasi mulimu abaana ba mirundi 3 mutegedde kitegeeza omwana eyazaalibwa ng'ayonka kati yali badde ali mu kindergarten ali myaka egi 3 bwogerageranyako ne bannaffe kuba tetwagala kwegeza ku nsi ziringa za America zibungereza ezakuledda kubanga geographical location ne futures zanjawulo wano oba embeera y'obudde n'ebintu ebirala byanjawulo twagala twegeza ku nsi ezitwetoolodde nga zi Kenya zi Tanzania zi Rwanda ensi zonna ezitwetoolodde abaana basoma otegedde Faruku ensi zonna ezitwetoolodde abaana bakola ki basoma President Museveni tosobola keera ku makya n'ogamba nziguddewo amabaala manya nziguddewo churches abaana abantu ebikumi ebibiri abaana wano classes esinga okuba endoozi ennene ennyo zirimu abaana 10 otegedde ate nga batuula desike ku desike otegedde novaawo n'ogamba churches nzigudde ekikuubo arcades ziyingiza abantu b'otamanyi bavudde bava Masaka bava Mutukula bavaawa naye abagamba bali safe otegedde ekirala Faruku research agamba bw'ati emyaka gy'aba average bannansi gye bayita average age Uganda eri ku 15 years emyaka 15 bw'ogatta abantu bonna emyaka gyabwe n'ogabizaamu emyaka 15 kakati emyaka 15 kitegeeza ffe wana abantu abasinga okuba abangi bato obulwadde buno tebutwafekitinga nnyo kugeza ku leveeri njagala oddeyo okebere nti bwe bagamba nti abantu bafa nnyo egi kye yasinga okufa President Museveni Faruku ng'ogyewo saawa zino njagala kugereza ku economy bw'ogeraageranya abantu abagenda okufa omuggalo n'abagenda okufa olw'embeera embi otegedde gye balimu abantu bangi bafudde nga bafudde ebintu ebirala olw'embeera embi obutakola na biki okusinga coronavirus bw'agamba okitegedde so mwa Museveni twagala omuwa amagezi tumugambe ebigambo bino nga tannalowooza bannaffe bali abeeyagaliza kubanga ng'oggyeko covid waali naye bannaffe abamu balina interest endala otegedde sente bazibba bakola biki so twali mulooza tufe tumugamba twagala mu advice emugamba mwa Museveni
gulawo abantu basome abaana baffe. Ekyokubiri economy egudde nnyo ku mbeera abantu tebakyasobola kwewa mbeera yonna. Otegere? Yes sir. David. Museveni kati sawa yayo y'ebintu byakola alinga akakkanya buli bizinesi yonna erimu Omuganda. Buli bizinesi yonna gyolabamu Omuganda Museveni gy'aliko. Ekisooka olaba abasuubuzi era bataddeko omusolo. Obusuubuzi bwasinga mu kitundu Baganda. Abayimbi Baganda. Kati mu bizinesi yonna ng'erimu Muganda agenda agensi. N'ekikulu kya byonna wabanga pulezidenti yagudde amukyaki n'agawa abantu wano waliwo egafu lwadaga waliwo ekibiina ekimu ekibeeramu abaana era n'abaana bakola ki bagala ne basoma kubanga obulwadde kati kituufu obulwadde weebuli naye bakati byo buli ssaawa gavumenti bagamba eddagala lijja baleeseewo emitwalo 5 baleese emitwalo 5 kyo kirungi kati egyo emitwalo 5 kalina kakadde kalinga kakadde kati emitwalo 5 bandibadde bagema abaana ne baddeyo okusomera ne basoma kuba kati faluka abaana abasinga ennamba bafuniye embuto ewaka bazaalidde ewaka tebalina bagenda kudda n'ekirango jjeeko ekyo nti ye mwami Museveni kati amasomero agasinga ogalawo olaba wano ku TV nolaba essomero ly'Egindi baalitutte essomero ly'Egindi baalitutte ye alinga alina ekigendwa ekigamba nti gano amasomero nago ali mu kulona byabugagga bwe byaliyawo abantu abyeddiza kyekigendererwa nti ye agenda kwafalukosayo omuntu wabanga adde asasula essomero nga ku ttaka yakolawo liriizi kati nga ayiseeko emyaka egi nga takola bano bannannyini ttaka bo tebaagala kuwuliriza nuusi enseera yo liizi esigala etambula butambuzi naye kati kyakiwedde bazigudde abantu bagenda kuba basaba ekyo kimu kyeyakoze byebaza naye ne bano abaana abate bagende basome. Omuwandiisi omu yali awandika agamba nti bw'oba oyagala nga osiga mu kulaakulanya ensi ekimu ku byo kyoyinza okubisigiramu ennyo oba kyoyinza osimbako omulamwa ensi eyekulaakulane buyivu. Faluuku ensi eddidde eddala emabega era egudde era omuntu ayonoona ensi ayonoona byanjigiriza. Kasita omala okubyonoona ebyo ebisigadde byonna onazaako bunaza kuba abantu bajja kuba na bukugu bwonna education kasita ogitattana kati pulezidenti ono kinuma nnyo nze okulaba nga tattana education mu ngeri y'obugenderevu agenda gita mu January anti oyinza okitwala bwoti naye nze no wenagirabira nti agisi olunaku lwe yalonda mukyala we Gikuli awo natandikira olaba kakati olwaleero ebintu bino byetutambulirako abasajja ab'amasomero baalaganye nnyo wabulidde obundi bye batadde ku masomero aga private yalina okukola nabadde ndaba omusajja ono eyali mu Makindi omusajja yali MP yani yesajja lyabende nabadde ndaba ng'ayogera nga olumu n'ekyetaagisa gavumenti kyeyali bayambyeko ate bakalubiriza buki so nga ate abantu bangi abayimiriddewo abaana abo nga basoma kuba amasomero ago nze nno okusinziira nga bwe ndaba Museveni yayogedde bannayuganda abasingira ddala okukimanya nti mwami Museveni kubanga n'omwana omuto akimanyi nti yagwa ku mpagala nti mwami Museveni alina ebintu kati waliwo abantu nga bo bukya babaawo bukya lockdown ejja tebaggulwangawo wadde omulundi ogumu okuli amasomero ab'emabaala n'abayimbi naye ndowooza abamu nga Devcom bwagambye abamu ndowooza bawalane kubanga bba abayimbi n'abatesitesi b'ebivulwa promota okuva covid lwajja naye ebibanda yakabiggula emirundi emeka 2 omulundi ogwasooka yagamba ekibanda nekiddamu nebikola n'addamu n'akola ki n'abigala era kati weyabadde addamu okugula era bye yaggulako luli era byakoze eki byagudde naye era nti waliwo bizinesi bukya bulwadde buno bujja ezitakwatagibwangako ddala wadde okukola ekyaki ndowooza era naye akazigula emirundi 2 guno ogusoosozi gwakubiri yazigala era n'addamu n'akola ki n'azigula ne tekisi bwe zityo ze kyendowooza nti kyeyandikoze ye akimanye bulungi n'abantu be nti tebalina kye bayambye ku ggwanga kulwanyisa bulwadde buno bwa korona wabula olw'embeera yaffe yetuyambye okuba nti twekuuma kati edda waalingawo enkola y'okusoma ng'abaana abamu basobola okusoma olw'eggulo ne batuuka ne bava ku ssaawa 2 paka ku ssaawa 7
abamu ne bava ku 7 paka ku meka kale nze ndowooza singa neyo enkola oluusi mu biseera bino ebya korona bagitandikawo osanga kyandibadde kituyamba abaana obutabeera waka abantu obutabeera nga bafiira okusoma kwabwe ne bagenda nga abaana babasomesa mu mbeera eyo naye olwobandi gavumenti tebanteeketeeke ebintu byabwe okusiga babimalira mu byakwerinda babimalira mu kutaganjula maka g'abantu kuduuladuula zenna bangamba Museveni talina nnyo kye yakoze ku korona ono okugyako okuyisaawo ebyabwe n'okukoppa okulowooza nti korona bw'ajja oteekawo lockdown kuba waliwo ensi ezitateekangawo lockdown kumala bbanga so nze ndowooza baddemu beetereeze ensi eddemu etere kuba ne January kye bagambye kiyinza atotuukayo era ne kibalema. Awulidde ebigambo bya President Museveni neewuunya gavumenti ya President Museveni n'abagirimu era nentegeera nti Uganda tekyalina gavumenti egirumirirwa wabula erina abakozi ba ssente oba naamala okukola ssente kyaka balina gye bazitwala kuba natunuulidde ensonga President Museveni ze yayogedde naye ndaba nga yayo talina nsonga lwaki ajja ku TV zaffe yabadde atuleka netwerabira bu vidiyo waffe bukinaakukka netwerabira bu vidiyo obulala natatutawanya lwa nsonga nti ebintu byeyasumuludde byonna byonna tebirina munnauganda yasigadde alumwa amasomero gaba bwoba okyagalese ku mugalo omuganda wange nga wagudde akatale k'emibuulo ompulira ng'amasomero agalese ku muggalo nojja noggulawo kyaki etuuza abantu 100 meka bulirayo kirasi emu wanene etuuza abantu abaana 200 teriiwo onfuna muganda wange Faruku ekyokubiri nti abaana abakulu abo amunaye abali mu buyinza abeeyagala obweyagazi bali mu kusoma international schools zisoma owulira nze neewuunya nnyo nze na sisita wange yaŋŋambye eddanga nze omwana wange namutwala Kenya ali mu kusoma ompulira Kenya abaana bali mu kusoma naye abaffe Uganda tebasoma owulira ababanene basoma President Museveni n'abanna abakuwa amagezi tukimanyi nti covid waali era twakitegeera covid waali naye ebintu byemulinako omugaso byemufunamu byomubitadde kyaki ezo jjukira baziwa ennaku nkaaga tezaweddeyo kasita luli yasinkana mukulu Kayanja we bagenda okusaba okitegeera ndowooza n'amugamba nti muzeeyi wetuyingiriza essente essaawa zino okoze eki bizinesi zaffe ozigadde kubanga luli nga Museveni agenda kwogera baatuwanga wiiki namanga tume Museveni agenda kukola ki naye kasita baamala okusaba kwolwo okusaba kwali ewaabwe Entebbe okitegeera twamanya bwe bagenda Museveni lwagenda okwogera okitegeeza bajja ne bamugamba nti munnaayo kuba nabo bennyini abakulu balina amakyaki gaabwe okitegeera bamanya nti akagaati tukalinnyeko nti Museveni tuve ku bintu nti mmwe mufunamu kuba munnauganda ssaawa zino talina kyafunamu mu bintu byammwe bya lockdown byonna byonna nze wentira President Museveni waawa yatadde akatale k'omubuulo n'atazi kasino Kampala yonna akoze ati betting byonna ebitadde ekikuubo kijjudde kiti tekimanyi terisomero liyinza kwenkana kikuubo yalitadde okitegeera naye ate obuzibu obuliwo nti ate kafiyo mulese okusammeka kati Museveni n'enguudo zenfu Museveni n'enguudo ejjamu alinga jjamu golooza ssaawa emu abantu abava mu kibuga baba bamaze otuuka ewaka bonna nibo batotekeera owunyiriza era nze nalabye abantu abatatya Katonda mu nsi muno bennalayo Museveni yakulembedde yatadde andiwuliriza kankubuulire yatadde obutale bw'omubuulo n'ata ebibanda bya Zaala zi betting companies nezikasino ebyonoona ebyonoonya abantu naye n'atabateekako na limiti nti mulina kuyingira bwe muti we yatuuse ku mizikiti ne kyaki nti abo tebasukka 10,000 ebyo ekiwulira naye nga zikasino teyataddeko limiti tyagambyeko nti oba mwambale masikiti yayagala biteereddwa kasino era abagendayo sifa abasobolayo babasobolayo bantu balala zitwala okuva ku 5 n'ow'ebitaano afuba kimu kwavuwaza abantu ekigendererwa ki kwavuwaza abantu ogambye togenda kugula mabaala ogudde kasino batamiira ne bakola ebyamabaala ge bakola enjawulo eriwo ku kasino eyavuwaza nnyo kasino enjawulo eriwo kasino babeera bajjudde abagagga baba n'abalebeesi batamiira ne bakola ebibeera mu bbaala kakati wakuba zizo bizinesi zolaba zaabwe otegedde ate yavuwaza nnyo kati Faruku njagala kuwulira ekintu ekyennaku ekirala nze nnyina kyali wange nadde njogenda naye ali tizeti owulira omulala ali Kenya baŋŋambye ebigambo bino bano abasajja boolaba
tebalumirirwa munnansi baabaana baabwe njagala kugasa Faruku njagala ogende Kenya ne TZ abaana baabwe bonna babatwale babatuuka TZ batasobola kusomera international schools bali Kenya bali TZ bali mu kusoma abaffe bakoze klasi y'abantu ba mirungi ebiri emyaka 3 maaso ejijja kitegeeza abaana baffe baba tebagenda kubanga basobola okukola emirimu egimu mu bifo ebimu olwokuba nti tebafunye education aba bagenda kuba bali ready basobola okukola ontegere Faruku aba bagenda kuba batadde gap between the very poor emyaka 3 gye batu education gyetabaddeewo aba bagenda kuba fitinga mu bifo eby'obuvunaanyizibwa offices abaabwe kubanga basoma otegere kitegeeza bataddewo gap y'omuntu ono asooka owa wansi n'owaabwe because bagenda ko bakola emirimu giba ready emirimu gigenda ko ante emirimu tegivaawo Faruku naye abaayo bagenda ko basobola okufitinga mirime eje gyokola abaffe nga tebasobola yadde kubanga education efudde ate embeera yonna ekkakkanye. Okay, Tafiire yakoze eki Mukulu Tafiire bw'obanga tolina byakwogera lekerawo okwogera kubanga tewali muntu gwe bakka nti genda mu kamera oyogere. Mukulu Tafiire obanga Uganda olaba totisobola nga oli akuddayo mu olime genda olime toyinza kera kumakya n'ogamba nti abantu b'e Masaka ekibatemesa ebijambiya lwakuba mwalonda bubi. Mukulu Tafiire abantu b'e Masaka wali obateekedde balondaani ye wali obategekedde balonde ki kyekiraga nti bonyenenyeni abantu abalonda benyenenyeni abantu abalonda kati gwe byolaba nti balonda bulungi mubeera mu ofisi zammwe mwetoolola oli ku bantu osajja laata wenna okaada owooza nti sino balonda bubi wali ogala balonde batya Mukulu Tafiire twogerenga nnyo ebintu ebijja mu myaka gyaffe bw'oba tolinanga byakwogera fa mu kamera yamanyi oba jjeno yamanyi ate baga nti meja jjeno bwabeerawo tayogera bitategerekeka kakati Mukulu Tafiire ate newuunya nnyo okubanga ate nze ngenda okusomesa ekyo nkyewuunyiza ddala kubanga lwaki mmwe Mukulu Tafiire oli mu byabufuzi okimanyi bulungi nti eddembe ly'omuntu kulonda muntu gw'ayagala okimanyi bulungi nti abantu tuli mu nkola ya bibiina abantu basobola waliwo ebibiina bya NRM waliwo FDC waliwo DP waliwo NUP kati abantu b'ekitundu nga Buganda oba b'ekitundu nga Masaka bwe baba balonda NUP lwaki ogamba nti balonda bubi nga gwekimanyi bulungi tuli mu nkola ya bibiina era namwe waliwo gye babalonda oba Mbalala oba Masaka era namwe balina gye babalonda ye babalonda bafulamu ki so nze gyala otegeere nti enkola tuli mu ya bibiina ku muntu kubanga buli kibiina kyakkirizaamu kyalonda ab'e Masaka oba tebabakkiririzaamu ogwo si musango naye leka kuvaayo kwogera bintu ate oyagale ffe tukusomesa yayogedde bubi nnyo Mukulu Tafiire kubanga tamanyina kumanya kyakwogera kubanga akimanyi bulungi nze nsuubira nti ku myaka gye ebbanga lyamaze mu palamenti amanyi abantu be balonda ye abamulonda baali baawe nabo bagende babakube kubanga talina byamakulu byakola ki byakola. Nalaba Tafiire oyo nafunako omukisa bumu waliwo akalulu ke nali esaidize ewaabwe nga Kapitaani Kahonda amwesimbyeko naye yagenda okumuwangula akalulu ng'ali kyamugulamu nga yamukwata n'amusiba ate oli nno yalina muganda we Kapitaani Kahonda nga muganda we yamukwata n'amusiba okumwesimbako Tafiire ebbanga lyonna lyabadde afugira awaabwe awo yali teyeesimbwako ng'omanyi kyakola bwe otuuka okulonda aleeta bataliyani z'amagye abantu nga tekala tebakola ki tebalonda. Kapitaani Kahonda bwe yamwesimbako yava namukomera nga bamulangirira naye Tafiire okusinziira ku bikolwa bye konstituensi esebo yawukamu nolulwe ne bajawulamu ne bamugirako waayina obuwagizi ku luuto eyaddako naye ngenda kukubuulira okusinziira ku bikolwa bye nze nyina n'obukakafu oba n'endowooza egamba nti okusinziira ku nkola y'Otafiire n'obutategeera bwe n'ebijambiya bino ebiri e Masaka bisana mubuulirizaako kuba ayinza okuba be baabitegeka olw'okugamba nti bano kubatatulonze tubateme ate wa muganda we yamuteeka mu kkomera ng'amwesimbyeko kitegeeza atali muganda we ayina mutema butemi. David yayogera bubi anti kati kisooka twebuuzeemu ekisooka kya byonna naye ngenda kirekera abalabi erinnya Otafiire kitegeeza ki kuba tuyinza okunenya omusajja ne tusooka tunulya Otafiire kitegeeza ki nkibalekedde okikulekaniriza oli munnamawulire nja kinoonyerezaako onaakoma otuwa Otafiire kitegeeza ki. Ekyokubiri Otafiire tunenya wa bwereere kubanga Uganda tirina mateeka gagifuga singa terina mateeka gagifuga singa Otafiire ali mu kkomera naye kimukubiraga nti Uganda okwadde kumukulembeza ali waggulu abatwala
eri eddembe yali talina mutawaana Leero nga mutabuse. mukulu otafiire talina mutawaana yadde naaka era n'asigala nga minisita. era minisita mulamba ne paliamenti esobola kumuyita kumubuulirizaako kati mukulu otafiire okusiza sibeemu ku balwana ne balwanira eddembe lyomu ne bagamba mbu bateeke ebibiina ebyokulonda naga nti abalonda e Masaka kibagwanidde kuba nti batemebwe olwokuba tebalonda muvumira ate nga bassaawo enkola y'ebibiina ey'omuntu abeera eddembe lye nze mukulu otafiire sikulinaako mutawaana naye essaawa yonna manyi lwosanga olusozi eri wabeerayo okukkirira ebintu byonna gye byetooloolera ku nkomerero tugenda kubeerawo era gye bujjako ajja kutuusa okulya ebigambo eza nga abirira mu ttaka nga yafa dda oba nga wali nga yeetonda mulamu ekyabeerenga Farouk, with all due respect kubanga obwa jeno tebagenda ku matenda okuwa with all due respect otafiire otegedde naye singa nze otafiire nga nazze ewaka n'entula bwenti nempuliriza statement gye nayogedde otafiire nalibadde na resignize otegedde anti otafiire oyo gwolaba atujooze nnyo mu ggwanga lino ng'akola ebigambo bino wammanga otafiire abadde so arrogant buli muntu ayogera naye avuma njagala ogende Faruku ogezeeko okunoonyeza bu interview bannamuli babageza ku interview otafiire avuma ayogera ebigambo ebitayisibwa mu kamwa no Faruku wuliriza waliwo kakati Faruku bino ebigambo byenkugamba ku otafiire ne gavumenti y'abamusibira mu bbwa banne bibazze bakola yagadde n'agamba nti ab'e Masaka abo balayike bali involved mu bijambiya kubanga balonda bubi omwami muganda wange Mawayira kyagere tuli mu multi party system buli kitundu kya ddembe okulonda bwe kikola ki bwe kyangalira mmwe mwaleetawo multi party system nammwe balina gye babalonda gye mugamba nti babalonda 10 ku 10 nga mwami Kyagulanyi tafunye yadde akalulu eyo yo nga tewali bijambiya otegedde eyo nga tewali bijambiya lwaki ebijambiya biri wano gye mugamba muno gye babalonda Faruku Masaka eyo giraba yali olenzeko President Museveni awangula si gwe gusoose otegedde ebiseera biri ebemabega naye ebiseera bino byonna Masaka bwebadde nga teronda President Museveni ebisanje bisatu ebisembyeyo byonna tubadde n'ebijambiyawo so otafiire ne banno betaaga okunoonyerezaako balabika ebali mabega w'ebijambiya bino Sewanyana bamuwambye naye byera tebyewuunyisa ku gavumenti yaffe la gavumenti yaffe ebikolanga kuba Sewanyana si yasoose bakwatanga abasiraamu ne bagenda mu kooti ne bamutaagende ebweru agenda osanga nga waliyo zino emmotoka zaabwe zidrone nga zibatwala so kati ekya Sewanyana ku gavumenti yaffe gye tulimu essaawa zino tukwasa n'ennaku nze ntanoga nti ndi munnauganda kuba kati uganda engatugesanga eringa kivumo Faruku ekyo tekyewuunyisa Sewanyana era ekintu kya Sewanyana so nze nsooka okwebaza abafuddeyo ennyo Baroya Mabende ow'e Kampala ne mwami Erias Lukwago meya tibakoze omulimu gwabwe omunene ennyo okulaba nti balwanirira abantu abo kubanga bateekayo okusaba kwabwe kuli ne batabayimbula olwo nga beekwasa nti obudde bwadde bukeereye naye era ne bakiremerako ne bafuluma kati mu kufuluma ate ne bakwataani ne bakwata Sewanyana naye ate nze omuntu gensinga okunenyeza ddala mu ekyo ye mubaka w'Emityana mubaka Zaake kubanga kwa usanga ati bambi singana yo ali bweru usanga naye we yandibadde nga agundi bamuyimiridde ono Sekirinya yandibadde naye oba ye naye bandi mukutte bandi mukutte naye ati isi twantegedde kyekyo bakifulumya ekyo basigaza kirala Zaake bagenda bulungi nnyo ogwasooka ne bagamba nti Zaake bali omu n'aleeta amuyimirira mukulu Ssemujju Nganda yali alina okweyimiriza Sewanyana mukulu Zaake ng'alina okweyimirira omusajja ono Segirinya naye era nekigwa bulungi nnyo empapula ne baziteekayo nga bamaze okuga nti bano ne bagenda okweyimirira abantu bano ne bagamba nti kati ekibulayo kya ssente zaki za bbeeyi kuziteeka mu bbanka ekyo ne byekiggwa nga buli omu bamaze okuteekayo amweyimirira nga buli omu bamumaze ono ate we yategedde tiwaliwo olunaku olw'okuddayo yalinye bulungi n'agende ate ng'oyo omusajja omubaka w'Emityana alina obusobozi obwongerayo ennyonyi
onyonye buli woyongerayo kati Bobi Wine bwe bamuganye teyasigadde linda mmaliza ensonga ya tyalina obusobozi obwongerayo bakukyajinga akasente katono nnyo ne bakwongerayo naye nomala okweyimira omusajja n'okola ki noddayo kati bazzeeyo mabega kukola mpapula ndala ate twabadde tukyali awo ono n'alangirira tibakoze bubi okukola ki obbeeyimirira so nga omusajja oyo yandibadde abeerawo njagala kugamba abantu ba Nuupu basooke bamanye eggwanga bwe liri nti bo bennyininyini be tulinamu obeesige kubanga be baawo mu kiseera kino be bannamba 2 naye okukeera enja n'olinyonyi n'ogenda n'otambula nga gwekimanyi bulungi gwe olina okweyimirira munno kati singa ddala kyabadde nga gwe mulundi gwe kyekisembayo abasajja bano yadde tawedde so nze ndowooza abantu bannuupu ebintu bingi ebiri mumutandisa okubeeramu guno neddanga niagamba bakawe naagambandirabayo bwetugenda mu byalumbuye batubuzaabuza ebyalumbuye musajja wattu tomanyi gyali okuyimbula munne yadduse mu Amerika kuyiga ndusu babaka bensinga okuwa ekitiibwa nenga ddayi hadi eri abantu b'ensi eno ye mubaka zaako ayina bwa ddayi hadi totulimba zaako oyo gwolaba ataddeyo omukono n'amagulu olw'okulwanirira obulungi bw'abantu ayina ge yataddeyo era ngenda kukubuulira ekintu kino abantu bano nze nyina ekintu kye neewuunyiza omanye ekiso ky'embuzi kirekerera omubaazi kirekerera omusi ne kitunulira omubaazi balemeddwa okulaba abasajja ani yateeka Ssegirinnya n'okumuwayiriza ebijambiya mu kkomera bamuteekayo kirungi tebamwogeddeeko banyiiza nnyo mbu Zaaka yagenze mu Amerika naye tebayogedde ani yasiba kozi tebagyogeddekati olwaleero gavumenti eno erina obubadde bungi tewalabye Erias Lukwago ne Malende obuzibu bwe bayiseemu okutuuka ku ssaawa wa gavumenti okukola ki buli wamu nga bagenda abakoze eki omulamuzi yatuusa sala omusango nga buli waba asoma omulamuzi yatuusa sala omusango nga buli waba asoma asooka nadda mu kasenge Zaake talina musango kuleka Ssegirinnya nga yamweyimirira sewanyala bamweyimiridde yavuddeyo ate ngenda kubuulira olwaleero ng'omukulu we yabadde ku TV ya Uganda yonna n'agamba yabadde nsobi nene abo bawa beyiro eyo yabadde oda lakwa muti mwagitegedde yabadde oda singa bamutadde Zaake taliiwo Ssegirinnya n'alemerayo mu kkomera Zaake yakoze ensobi okgenda kuba negiri ebintu byeyagenze teyagenze kulya bulamu bagenzeowuliranga ngenza kukomera ate n'otogamba ekisooka kyabeera wana Faruku nja kutumirako omusawo saposa programu y'oluzungu egenda okuddako essaawa yo azze naye omuntu yenna bebabalinamu essuubi kyamayi kwati muganda akalisa okubanga adde engulu naye ekisooka kya byonna omwana oyo Zaake enize muyita mwana yagenda mu parliament ngagamba alina emyaka 21 yali mwana ekyokubiri mwami Zaake otula ebintu bya Zaake ebintu byamalala bya kivubuka kukitegeera ebintu byakola ye byakaliyoki byamalala byalimu Faruku ebintu bibiri bibatazanyiramu era olabya nti oli mukwano gwo muganda ateekeddwa okuba nga akufaako ekisooka kukomera ekyokubiri bulwadde omuntu agenda okubeera okwebyo tena wagenda kubeerawo walala kuba nomukuziikosobola okuziikira omuntu mu mwoyo naye wali ogenzaho okweyimirira omuntu mu kkooti toyimirako omuntu mu kkooti oba ali weyimiriddeko omuntu mu kkooti bwana Zaake akimanye nti waali awo baali bateekedde endagamuntu ewa paasipooti ye ng'ebiraga nti yagenda okweyimirira munne ng'era bali muntu mulala agenda kukola ki bwana Zaake waali awo n'amaanyi galina n'ekifo kyalimu asobola okusazaamu flight n'alinnya enkeera ng'asoose kujjayo munne ne parliament ekisobola ng'asoose kujjayo munne kati we yalinnya n'agenda yatuuse bateesa teyeebase teyeebase kitegeeza kino ekikoze akigenderedde ng'ayagala kulinnya nnyonyi kuba na kufuna mawulire kuba ye Eva muntu wa mawulire ali kakati nkuwadde endowooza yange aye naawe oyina gisina kujja muntu wa mawulire yadde ategekusooka kujjayo Ssegirinnya
alo kalinyonyo kakole ki twakubuuza nti we yatuuse bateeserezaawo kati mutweti muno yazeeyo mu kkomera zaake era si zaake okugyayo Ssegirinnya bane muleke mbabuulire tewamaliriza okwogera obudde abantu abategeera nga bantu baze kwogera mbadde saba kuwako information ebintu bino njagala tubitunulire mu saidi bbiri saagala nnyo okuwolereza abantu kinoomu naye kati njagala tuteekewo embeera ey'okumanya okusinga okubuleminga tobuleminga njagala obuleminge ng'otegete ensonga lwaki ebintu bino njagala tubitegere bw'oba oyagenda kweyimirira omuntu muwaayo okuwandiika kwammwe mu butongole nti nze zaake nze mwami Lukwago ne gundi tugenda kweyimirira mwami gundi era bwe baali e Masaka abantu bano babagamba okweyimirira baali babagambye bateekeyo basabe beyiro bateekeyo ssente mu bwangu owulira kakati ebintu bino babikola naye tubuuza ki ekyajja mu kusooka ku bino ebintu zaake yalina convention mu America eyali eriwo already ngeri mu process otegedde nga zaake alina okugenda mu America mu nnaku ezijja mu maaso so zaake yajja okweyimirira ani Ssegirinnya ng'omu ku bammemba abasobola okuyimirirawo naye nga kyali kigenda kuba nga kyamangu otegedde kati bano bannaffe enkola yaabwe mu gavumenti bo ne baagala badireyinga ebintu bino bazanye kanemu kanaki kanabbiri nga n'oli obudde bukola ki bugenda otegedde bino byolodde baba bimanyi kubanga sisi mbakebeera ne bamanyi ono alina travel ki na biki na biki otegedde kakati ebyensonga z'okwemirira mu buziba bw'East Farouk tewali muntu yenna gwe beyimiridde ne bagamba on the final day gye releasing omuntu ogina okujja n'osayininga olina okuba physically otegedde lawyer yalina okubaawo n'akonfaminga kuba gwe oba omaze okuwaayo ebikwatako otegedde so zaake ekikola kati bannaffe baleese ekyokulemesa ne bagamba buli yeeyimirira alina okubaawo ki physically ate bakikoze bekigende nga bamakirigedde nti zaake amaze okukola ki okufuluma so zaake talina musango ng'omuntu kubanga bino erwadde byadde mu process yadde alina okugenda mu convention mu America naye bano bannaffe aba judiciary bo bakikoze bakigenderere basobole kubanga lwaki Faruku lwaki njagala kulaga nti bino bino babikoze babigenderere naye nnyini gwe batadde nga bagambye bafunye beyiri olwafunire bakola ki ne bamubaka so bannaffe enkola yaabwe tugimanyi era bino si bye bisonze njakubuuza ku bwana Faruku kati waliwo emiriddeko omuntu mu kooti nnyo process yali eti ati nga bwe nkunnyonnyodde ogambye ekintu kyo kiba ekikulu olyalekerawo okubuzaabuza nga yeerimbika mu kumanya eggwanga lyakowa abantu abeerimbika mu kumanya ng'ate tamanyi looya yakikunnyonnyodde bulungi Erias Lukwago n'akugamba nti bwe bamaze okuwaayo okweyimirira kw'abantu bano olw'okuba ono taliiwo batandise process endala ey'okuyingizaamu omulala nga Lukwago yakyogera ekyokubiri oli kyenjagala ategeere oli akugamba nti nga waliwo ekkomera gyolaba nti kkomera kubanga zaake takyegomba nnyonyi osooka kiri wadde kyekyasooka emabega n'ogamba omusajja ono kubanga agenda nagamba nti obukodyo bw'abali nga bwebamanyi kakati bwakuwamba kati jjukira nti naffe twali tufunye omukisa ng'awo enyini tulina obbanyigiriza tulabe nti abasajja bakola ki bavaayo ate godduse era kitegeeza nti oba muwadde kyansi eddamu okukola ki kiri kye bagamba nti oli teyavuddeyo tebamuwa guno baba beeyimiridde guno omusango gwe baliko baba beeyimiridde kiri kye baba bakudde kirala era kati singa batandika okugamba nti gundi bagenda mweyimira saani ono mbaka Ssewanyana olwo ye bamweyimirira ku guno gwe bakoze eki ate yeza gundi Ssegirinnya guli nagwo tegunnaggwa fayini amanyi naye ekintu olusi kyatamanyi alikena kulimba abantu nti akoze eki akimanyi ngenda kuwa ekintu kimu tulina mukwano kafaana bamuyita Bukenya bamakwata lweyeyambula kitegeera kooti nemuyita wali omuntu omu eyali yatadde endangamuntu yajja Bukenya amaze obbazaayowa ekitalya era yo bayita wali abeyimiridde abantu nga tetuwera basajja batu ne bakulukusa ne baddawa era twabalona kitalya olwoli obutabaawo olina okubeerawo kati kyenga muganda wange oli simanyi kuba byonna byonna byayogera twabirabyeko Lukwago yabinnyonnyodde owulira
omuntu ng'omisinze flight kyetaaga sente mmeka okwongerayo dola ngondoza nga 10 oba 10 Sagirinya talina dola 200 muganda wange Sagirinya yatulaze amaalo g'ennyonyi okulira yatulaze amaalo g'ennyonyi kubanga egiya Sagirinya yatulaze amaalo g'ennyonyi kuba mu budde obwo obulaba muganda wange olunaku lwennyini lwe yagenda enkira lwaliompulira oyo tosobola kugamba okuwandiikira nyonyi n'obanyonnyola n'obongeramu 12 ku lwa munno okwamanya kibinga ekkomera Sagirinya alina kuva kundi alina kuva Bobi Wine yabadde blocked owulira okuyingira US kakati mbadde nsaba kutereezamu katoze ngere ku nsonga eyo ensonga eno nga bwe nkugambye abasajja bakonfaminze nti omusajja agenze nga bwe nkugambye bino ku levent ekyetaaga kuba physical twapia mutegedde kasoba ng'olina process ya court abasajja kakati njagala gattako ekintu kyaddamu twakimazeemu mu kiddamu Faruku airport yaffe uliriza Faruku mugambye nze nayimira wabukenyako muntu olwo kyenda nayimira bukenya tugenda bannaffe bano boolaba bava ku mbeera y'okuba nti bakola emirimu mu bulungamu ne basooka ne bakulembeza ssente mutegedde airport bava mu kuba nti bakola emirimu nga bwe balina ogikola ne bakulembeza ssente batya bw'obanga oli ku migration ng'olina client mulina okuteekawo emisoso gyonna egiraga omuntu nti mu mbeera bweti eri mu ggwanga ne bweti ne bweti bw'oba olina woolaga bino bye bigobererwa okusinziira ku mbeera eriwo currently mu nsi mutegedde saawa zino South Africa yemu ku nsi eziri mu kareti ezigambibwa nti bw'oba ovudde ng'ogivuddemu ogenda mu nsi endala olina okutwala 14 days kakati ku immigration ng'abakeera ku makya ne bakuba mu gundi mu passport ya mwami Kyagulanyi bamuteeramu visa ya South Africa mutegedde nti yagenda bwe yakoma badde bagiraba nti tennayisaako na nnaku 14 ze bagamba ogenda gyagende wala mutegedde bali badde baga mukulu tolina gy'olaga naye olwokuba bali money minded nti zino sente zibadde bamuggyako bakola ki bazaagala obubbi bwe balina bo bwekkusa tebamugambye omukulu n'agenda paka kata era bali abamanyi nti bino ebintu bye bisookerwako mu mbeera bo ne bamugamba mukulu wabadde South Africa passport eraga nti olina visa yaki tonnamalayo ennaku 14 nemamugamba mukulu tunenya bateesiteesi immigration yennyini bano abali ku airport ku kisaawe ky'ennyonyi era nze singa nabadde nakedde ku makyakeera bakola ki bagoba tojjemu ebintu njagala omuddiza akazinda mwami Kyagulanyi yagenze takimanyi ngaondawo kunenya bali mwami Kyagulanyi ovunaanzibwa kiri okay naye immigration evunanyizibwa nnyo tulemenga kulaga muntu mwagala nnyo n'ensobi immigration evunanyizibwa nnyo ku ntambula z'omuntu nga gwe kenyite wevunanyizibwa kubanga immigration ekolagana n'ensi yonna ali kubiri mu kyagala tasobya era immigration yemanya nti wano kiri kintu kirwe kubanga gwoyinza okuba ng'olina ebirala by'ofookasingako otegedde by'ofookasingako n'ogamba kino bw'ogenda we nibagamba kino kuba Faruku leka nkubulire ffe tukola n'abantu bangi naye olumu n'ebintu babigulamu kyenamubuuziza kirala abantu bano bombiriri balina obuzibu toyinza nti mwami Kyagulanyi kulevu gy'aliko takimanyi nti omuntu ova South Africa onakuza nakukumira tufuma genda wa ekyo akimanyi bulungi naye tukikanyeko lwabanga ono muganda yakinoza akimanyi Bobi Wine tasobya ate wali atasobya anti kyobola nkubuuza ekimanyiko tutemeteme ebintu nga tujjemu ebyobufuzi mwami Kyagulanyi yadde akimanyi bonna balina ensobi bombi balina ensobi era bombi betaaga kunenyezebwa immigration entebe erina obuzibu ne mwami Kyagulanyi yadde akimanyi kuba ate ye ali informed nnyo nambemu America bwe yali eteeka ku nsi zegamba nti wano tebalina kujja yateekateeka lyayo ng'eriteeka ku mawanga kati okugeza nga South Africa kakati bano abaawano aba Uganda otunuulira amateeka ga South Africa bo baliwo otunuulira nabo mateeka agabatwala kati yo omukulu waliwo yava South Africa ng'ate alina obusobozi obugenda America
bwe yajja wano baamuyisaawo mateeka gaabwe agaabwe nti genda mukulu kubanga kati ffe nga abanuupu senga Bobi Wine baamugaanira wano kyandibadde kirala twaligambye baataddemu obubadde bakoze ogwabwe kyotegeeza ekyo kiba kirungi kati bwe yatuuse ettaka bali ab'ettaka balina obunywanyi obutagambika ekata bali abatunuulira balina obunywanyi bwabwe n'Amerika okutunuulira ennyo agenda mu Amerika abera ne balaba nga bave South Africa eriko akamyufu nga tezinawera nnaku 14 muga mukulu so ab'Entebbe tebalina musango tebalina ttabbu kubanga bamukwatira Ntebbe naye ne Bobi Wine tatambulanga muntu ayina abantu abamwetoloola abaali badde informed ennyo mu ebyo ebintu nabo balinamu ensobi kubanga Bobi Wine kati afuuka munene ayina abantu abamwetoloola abakola ku ebyo ebintu abaali badde babirabirawo ne bamugaa togenda oba abategesi waliwo enjawulo y'okugenda ku ssomero n'okusoma abantu bangi bakeera abaana n'agenda ku ssomero naye nga bw'abeera mu kiraasi yabeera atudde neera ewaka n'akomawo ndi mba ku ssomero era naawe n'ogamba omwana omuweerera vundula ensonga ezo zoyogeramu kati bwe tuba twogera ku nsonga yakaakanti kabalekedde abantu musenge bwe tuba twogera ku nsonga Kyagulanyi ennyini yavuddeyo embeera ebyo yakabaawo n'agamba ku kisaawe Entebbe banzikiriza bulungi kuluma neŋŋenda naye oli omusajja owa yabaddange wa Amerika bateekawo enkola yaabwe ti amawanga agakoseddwa nnyo ekirwadde abantu abo banaabanga bagenda mu nsi yaabwe bajja kusookanga kuyitawo nnaku mmeka 14 nekitegereka bulungi nti emitendera gy'abali gye gyakoze eki gye gyamukutte kuba waddewo n'abatandise okugamba simanya atunda ebibumba simanya akola ki omayinze bwe mba njogera ekintu siteekamu kwagamba nti njagala nnyo kino wabula mba njogera ekintu ekituufu era neyeetondera nnyo Kyagulanyi yennyini neyeetondera nnyo abantu abaali ku mukolo nagaba naye sigenda kusobola olw'embeera eno n'eno so bwe tuba twogera ebintu tuleme kakati bwe tuba tunenya tulina kunenya Kyagulanyi kubanga Kyagulanyi ennyini naye Kyagulanyi atayinza okuba ayinza okugamba nti ngenge gyafuuka munene ng'aga nti obunene bw'e Uganda bujja kukola ne South Africa ne mu mawanga amaki amalala kubanga era wamuuyawo yagaa nti tulivimba kati bali mu kuvimba manye balina ebigambo byebakozesa biringa bisatu bagamba tulivimba ne bagamba weebereremu kati ekigambo era gyobala naye Kyagulanyi yeebereramu nnyo era omusajja omugezi kati banaabasiru ne basigaza ekigambo beebereremu naye nga tekimanyi kyekolaki kyekitegeeza tovola abavuga emmotoka ezebbeeyi bwayeebereramu tovola bagenda kubanga yeebereramu andi wuliriza muganda wange oli muyivu nnyo za nsinga okuwamba naye olwaleero enkola gyakozeemu ebintu sisobola kugamba mwana wange agende asomere gye yasomera manyi ssaawa zino twafuna social media etuyamba ebintu bingi ate kyetumanyi wano mu Kampala omuntu asinga ttiimu eri akimuyita Bobi Wine ompulira nze ssaawa zino nkimanyi nti Uganda mu UK eri mu red naye nga sigenda genda UK kiba kitegeeza nga tonnatambula olina okusooka n'okuya n'ogamba ensi yange bweti ne bweti eri mu red oba teri mu red onfuna naye kati ssaawa zino immigration tolina bwoginenya ssaawa zino nze nenya Bobi Wine na ttiimu ye olira Bobi Wine ssaawa zino newali eri bayinza okuba bamutadde nga bagamba tumuleke agende kimuliira eri bwe tumukwatira wano tugenda singa kati singa bavuma Museveni ssaawa zino singa bavuma gavumenti singa bavuma abakozi b'oku airport gotomanyi singa ssaawa zino social media yonna yafudde naye abasajja baleka bagambye omusajja netumuyimiriza tugenda basajja bagenda tuvuma tuwogoloza batukole bati naye abagezi tumuleka n'agenda abeeri ne bakola ki ne bamuzza kati ssaawa zino wawulire gwe bavuma ye kennyini kati kyembadde ngamba oli nti banaye tujje fena Bobi Wine tumwagala naye ate wabaawo ekintu nga naye yennyini tulaba nti yakozeemu nsobi tugambe nti akoze eki akoze ensobi leka mugamba nti ye takola nsobi yakola ensobi yakoze ensobi ey'amaanyi